Zano ngenda kugamba inti ndi mabega wa Suzi. Okubanga Yesu nyira dala emirimo gy'aba Ruthi. Kubanga ekitufu kyo kiri nti eje emirimo tegiina kyegimutwala n'akatono. Omukyala ng'oyagala obufumbo bwo tosobola kubeera mu mirimo ebiri egy'obwamalaaya. So kano ke kaseera Ruth Suzi asobola okubanga asalirawo ddala wabanga amanyi akyayagala obufumbo bwe. Naye wabanga amanyi obufumbo yabukoowa maidi akontiuniwinge ne gina emirimu gy'aba Ruth. Kubanga ekitufu kyo kiri nti omwami wo n'akizuula oba omwami wo n'akitegeera nti obadde weetunda, maidiya teri musajja asobola kusigala naawe. Bano ba Ruth bali mu kubanga bagamba Suzi nti simanya ffe nga weetuli mu bufumbo, mmwe chance zammwe zikyaliko, naye bagamba ennaku z'omubbi zibeera 40. Ekyokubiri, lwaki okakoona omuwala? Lwaki gwe tomwesonyiwa? Gwe lwaki teweekolera omulimu oba n'ofunayo omuwala omulala? Lwaki oba toconsideringa obufumbo bwa munno? Munnakugambye ekintu akyesonyiye, ayagala kubanga asetolinga eri obufumbo bwe. Let Suzi be. Bannange waliyo abawala bangi eyo. Lwaki muba temufuna bano abawala abatali bafumbo be muyingizamu ebyo biddiru byammwe eby'ekisiru? Kati oyagala obufumbo bwa munno ebunaaba bufudde, abeere nga talina waakuddukira omugambe nti ssente ze wakolanga zaddawa? Bannange ekitiibwa ky'omukyala gabeera maka oba bubeera bufumbo, gye buva ne gye bukoma omukyala yenna anyuma bufumbo. So kaakati munnange Ruth, gwe ogamba nti ffe nga tukyali bafumbo ne simanya ne Angela, mmwe Katonda akyabakutte naye nga nammwe ennaku zammwe zijja, abaami bammwe bwe bali kimanya nti mwetunda balisigala nammwe. Ekyokubiri, tewali alumirirwa nga talina kigendererwa. Nammwe kennyini mulina ekigendererwa. Omuntu obanga yali akukolera ebintu byo natuuka ekiseera n'agamba enough is enough, I want to settle with my money, ke nakola kukamala, lwaki obeera omukaka? Lwaki obeera opushinga omuntu oyo nti simanya sigala mu kintu, simanya gwategeera abantu bange? Olw'okuba gwe omufunamu obusente naye ate ye ayagala kuuma dignity ye, oba okitegeera? Naffe ffennyini abantu twegenderezenga nnyo ebintu bye tugenda okuyingira, kubanga sometimes bisobola okutuleetera backfire. Kati nga w'olaba condition ya Suzi, essaawa eno Suzi w'anaaba agaanye okukola bino ebintu, ngenda kugamba bayinza n'okumuteekako blackmail ne bamugamba nti tugenda gemba Timo. Wotakola gino mirimo tugenda kubanga tugamba Timo. Kati mukazi wattu n'asalawo okubanga akolera ku blackmail olw'okuba bamugambye kino. So twegenderezenga nnyo. Ne w'oba olina ebizibu eby'enjawulo, waliwo ebintu by'otalina kubanga oyingirira, by'ebintu by'okwetunda. Kubanga baba bayina chances nyingi ez'okubanga bakufiiriza. Ne bagamba kale bwe bubanga bufumbo bwe bukweyuniza, at least kabufe. Kubanga Timo n'akizuula nti weetunda, Suzi tasobola kubanga akusonyiwa. Era nze wano weŋŋambira, Suzi wandibadde osalawo n'omutima gwo gwonna n'ogamba nti sigenda kubanga nzikiriza okuddamu okwetunda oba ssente oba ki, genda n'ekyo ky'obadde olina, kola ssente y'emikisa. Wenga wena wagamba nti ezo ssente z'okwetunda teziriimu mikisa era teziriimu. Olw'ensonga tulabye abantu bangi abeetunze naye ng'omubuuza kaki kw'olina, nga wallahi talinawo wadde akantu. So ngweno weŋŋambira, Suzi ebintu ebyo munnange byesonyiwe. Naye ng'Abayisiraamu mwebale okubanga busiiba bannange, Omukama ayongere okubanga ansaringa edduwa zaffe. Allah ow'ekitiibwa ayanukula edduwa zaffe. Ate era nga mbaagaliza Idi ennungi bannange, lwakuba temusobodde kubanga mumpita ku kimere. Era ne neebaza ne battemu house managers bannange, mwebale kubanga mukola. Omwezi gwa Ramadhani guwuuba naye mwebale kuba bakyala abakozi, kubanga tebibeera byangu. N'okola ku makya, n'okola mu ttuntu, n'okola ekiro nga weebakayo katono, Katonda ayongere okuwa emikono gyaffe omukisa. Eyo nga tuvuddeyo, tuzze ewa Ruth. Mubadde mukimanyi nti Angela yali emabega w'okubanga babba Fredo, era nga ngenda kugamba Angela yapushingamu oli Rachel ebintu by'okubanga bo omusajja ono, kubanga twamuwulirako ng'agamba nti
omuntu mujje mu sente era ne wano tumuwulidde ayogedde ekintu kimu omuwala ono yeetaaga bwetaazi sente kitegeeza nti Fredo wawa kirekyo sente ono nga agenda bamuwaako percentage ye naye n'atamanya nti omulimu gwabwe baba gwonoona ekyokubiri n'erinnya lyabwe lyennyini liba lifa kubanga client tasobola kukoma waabwe aba agenda kugamba sina gagenda kudiringa na biwala byeyo munnange biyaye naye bannange ngenda bagamba nti Angela muzibu era Angela alina omutima omubi kubanga ye taliiko side essaawa eno ali ku bintu ebisobola okubanga bibaleetera obuzibu n'afiirwa obufumbo bwe olw'okuba munnange ayagala kasheya okuva eri ekyana ekyobuwala kirekyo nga kimaze okubanga kiblackmailingani Fredo n'atamanya the same time nti n'oli omuwala asobola okubanga munnange amuleetera ebizibu kubanga omusajja ayinza okugamba ne wennaamu wa ssente leero enkya agenda kubanga akola ki agenda kubanga ayagala ssente afuula olusuku olaba munnange we bamutta olaba munnange we bamuggyawo so twegenderezenga nnyo ebintu bye tuba tukola nga tetunnaba kubanga tusalawo naye ng'omwana ow'obuwala Angela ngenda kubagamba nti si mwangu wadde n'akatono eyo nga tuvuddeyo tuzze ku Sharoni tannaba kubanga apowa geemu ye era nga ngenda kubagamba nti kati Sharoni tutandise okulaba kiki kye yali agoba essaawa eno avudde eri n'asooka ne yeetondera ndagire n'amulaga nti kati awewedde okubanga bamusonyiye naye w'abadde asibula n'amugamba nti obadde okimanyi n'alyoka amugamba nti y'emikolo gyammwe giriyo ddi wano nno ki kyatumye ndagire amutaddemu kasunda bbaasi ndagire asobole okugenda akwayukanira ettimo asobole okubanga amukazaakaza asobole okugamba nti musajja gwe ng'oli mwenzi kiki kye sikukolera lwaki tomatira mukazi ki munnange gw'ogenda okubanga muyanjula oba gwe mugenda okubanga okukolera emikolo njagala nkubuuze wano w'obeera nga gwe mukyala ne bakugamba bino ebigambo woddayo bawo omugamba ki oba you just ignore wabu ignorinze nze nno njagala nkubuulire wembeera mukyala namba bbiri nze omusajja simunyega olw'ensonga waba yankwanira ng'akimanyi nti alinayo first wife era nange mba nkisuubira nti ssaawa yonna omukyala owookusatu agenda kubanga jja naye ate okusinziira mwana muwala reaction we tumulabya reactinze ngenda kukugamba nti kimulumye olw'ensonga we bafuna buno obukazi bubeera bumanyi nti bwe busembyeyo era bwe buggalanda bw'abaki bw'abakazi era we kajja mu maka munnange kalowooza nti kakitalo ne katamanya nti waaba yalekerawo mukyala we omukulu n'ajja ewuwo kitegeeza nti n'omulala aba munnange akyamulaba ekyokubiri twegenderezenga nnyo abantu abeefuula nti batwagala oba batulumirirwa abantu abo babeera n'ebigendererwa byabwe era nze ngenda kugamba sirabawo nsonga yonna lwaki endagire yandibadde amitinga Sharoni abatalina bizinensi nze munnaye ne wonkubira ng'oli muganda wa mujja wange maidiya tosobola kunsisinkana ne w'oba ofa mmanyi nti oba ozze kubanga onjoola ebigere era nze ngenda bagamba nti wano nsalira ntegire omusango kubanga talina bizinensi yonna ne Sharoni omuntu waakukubira essimu gi ignore ringe ne wagamba kukumiitinga ignore it kubanga gwe muganda wa mujja wange lwaki mba nkusisinkana tuba tulina mboozi ki byonna bye wakola byagwanze mba munnange saagala kumanya n'okwetonda kwo nze nganze ng'omuntu kubeera tekungasa so kati ono munnange yayagadde okumiitinga omuwala ono awulirize kasasiro we wamugamba endinze apu ze apu nga bamugambye ebintu ebimukyankalanyiza nga bbaawe timo wagenda okubanga afuna omukazi osimanya nga wagenda okukola emikolo ebintu ebitali bituufu kati wano nga etumanya abakazi ffenna munnange tubumbujja n'ogenda n'oyakira ku mwami n'omubuuza omusajja gwe obwenzi obukuzunza kyogamba sikumala lobo awo nno munnange n'otandika okubanga oyomba naye nga tonnaba kuyomba sooka weebuuzeemu ogambe onaabi ngamba afunira muwa era lwaki annumirirwa ndi mwana wa nnyina lwaki tagenda n'abyegambira muganda we lwaki aba abigamba nze so ebiseera ebisinga
tulowooze nnyo nga tetunaba kubanga tukola ebintu kubanga tujja fundikira munnange tufunye obuzibu bakayisa customer care kasangibwa ku Trust FM zitukabonnambiro osobola okubanga okerolera fati ogambo otya ndibogeza Lydia ogambo otya Sara ogambo.